mu ggwanga erya President Donald Trump. Eggwanga lino abasinga lye batwalanga okugamba nti ly'eggulu ly'oku nsi, naddala abantu baffe eno abatanatambulako nnyo. Era ggwanga gagga lirina abantu obukadde 328, naye abaddugavu baffe abaliyo bonna ebitundu 76 ku 100 bali mu makomera mu ggwanga lya United States of America. Mukomera GDP yaabwe eri trillions 22 eza dola n'obuwumbi 321, era with per capita baba ba 11, wabula mu bunene baba ba 2 in the GDP. So bwe tugenda ne twekenneenya munda lyaliko ettwale lya Bungereza, naye n'abo Abamerika bafuna independence nabo bajjayo buzzi luvannyuma lwa Christopher Columbus okubula mu mwaka gwa 1492 nga 29 omwezi gwa January. Ne bagamba findings ba Indians kuba bali banoonya siru to India kuva mu Spain, naddayo n'alimba Queen we gwe bayita Isabella of Castile ne Baul gwe bayita Lord Ferdinand of Aragon. So nabo bagendayo bugenzi. Njukire mabegaawo omukulembeze waffe omu ow'abaddugavu Louis Farrakhan nga bali mu debate emu bagamba mu abaddugavu lwaki bwe muba mulaba Amerika ebanyize nnyo lwaki temuddayo n'ewammwe gye mwava? Kyokka abaddugavu basookayo Amerika va kuba no bwe baleeta mu buddu. Olina osoma ekitabo kye bayita They Came Before Columbus, kyawandiikibwa omu ku musomesa wange Ivan Van Sertima ava mu ggwanga lya Guyana. Era bw'otuukayo n'olaba the first people there abaliyo black people babayita ba Olmecs, OLMEC. Kati Louis Farrakhan abagamba we tuba tuli omwaddeyo ewaabwe nammwe muddeyo ewammwe, kubanga ba citizen kyova owulira nti mu ggwanga lya Amerika ebigambo babyogera openly. President yakubawo ekigambo ffe kye tutasobola kwogera mu kamwa wano FUCK, ekina FUCK akyogera openly, kubanga abantu abagendangayo mu biseera bya amatwale mu Bungereza mu ze bayita Dark Ages, Bulaaya, Spain, England, nti omuntu ne we yabbanga omugaati bamutwalanga ne bamusibira eyo nga bakavumbulayo gye bayita New World eyo. Kati bamutwalanga ne bamusibira eyo akole obuddu, naye bwe yatuukanga na escaping kubanga baali bazungu, nga bazungu bannaabwe, kuba abazungu basooka kutunda abazungu bannaabwe mu buddu naye nga bafaanagana langi. Ne batandika abantu baayo ba Mayans, ba Aztec be bayita mistaken Red Indians, kubanga oli yali anoonya route to India. Bwe yabulira eyo n'agamba mpumbudde India naye badde Indians bensanzeyo bamyufu. In fact teweerabira nti abazungu paka mu mwaka gwa 1431 1431 baali bamanyi nti ensi bw'ogenda eri amazzi gye gakoma ogwayo, naye nga abaddugavu ate baali batandise osomesa navigation mu university gye bayita Salamanca, University of Salamanca mu Spain. University y'abaddugavu bayita ba Moors, ba Berbers okuva mu North Africa. Kati omusajja omu gwe bayita Gaines bw'atandika ogenda ku navigation ze bayita voyage, engendo z'okumazzi empanvu n'abaddugavu nga bakomawo, kwe kulaba nti eyo waliyo n'ensi endala osobola ovuga eryato. Up to 1431 they are very very damn fools nga bw'okiwulira okamani. Kyenagamba oyinza okuba n'omuntu naddala mu abatambuddeko nagamba ova wano, omugamba nva mu ggwanga lya Uganda, nagamba ova mu Uganda, n'omugamba osoma biki? Nagamba asoma geography, asoma biki? Naye nga Uganda agamba alinga atagimanyi. Kati n'otunuulira ayina atlas mu nsi oba atlas, ayina globe, agamba asoma geography, tamanyi na equator weeyita. Mwe ne mugamba bo bagezi nnyo.
nego manye ne ba mu continent bwete no ne ri mu continent bwete ne nseri mu mtegeera. So kati abantu abaliyo eyo tibuli gwe bakwatanga n'abali desperate kubanga edda mu bazungu ettaka lyalinga ly'abakabaka babalwanisa entalo babalwanisa ki babateekako omusolo buli yali desperate ababbi abaliisa maanyi baani era bivolaba amateeka g'ebisiya geeyo gye gasookera buli everybody test awo kati bonna be bagenda eyo ne batuuka ne beerwanako ne bagamba naye Bungereza tetukyagala tufuga katweddize independence kati akasaaya akaabo abali ababbi b'enkoko kubanga mukono we mu Bungereza gye basinga okujja abantu ewali ba criminal ennyo ate ogenda okulaba nga ba president nga ba Adam Quincy be bava mu line ejeeyo. United States of America tulaba wano amagye gaabwe gamaze dda okulangirira gaplaninga oluvannyuma lw'olunaku lwa jo Russia okubaako bye yalaze Putin bye yayogedde ebyokulwanisa ebiri hypersonic nuclear weapons byagenda okuwa amaato gaabwe aga Navy n'amaato amapya amalala 40 America negamba wano naffe tetusobola kusigala. Amagye ga America gamaze dda okulangirira plan bagenda kubanga batestinga ze bayita long range precaution munition systems za long range nga zikasukibwa ku helicopter ekasuke rocket ngegenda mu range mpanvu era bagenda kuba baziconductinga n'amaato nabo amapya ge bali mu kuzimba ne helicopter empya future fleet era zino ze bayita combat powered lifts wansi wa program empya ezimbibwa eya ebyokulwanisa ebiri systematic ebitambulira ku program gye bayita FVL oba kye tuyita future vertical lift. Nga rocket helicopter bwe zibadde nga zikuba rocket egikasuka mu kye tuyita horizontal mwakuba graph x-axis ne y-axis eyimiridde waggulu etunudde waggulu yeba vertical eno gyosazaamu ng'ava ku left nodda ku right that is yandibadde eriki horizontal. Kati wano tirocket babadde nga helicopter wezikuba eva waggulu ku helicopter ngika nga tedda waggulu wabula wano bajjanga zikuba ebenga rocket esooka kwambuka waggulu helicopter neba wansi naye nga yo rocket egiyiseeko eri waggulu nesooka egenda waggulu nebala range gyegenda okukola ki okuba n'eryoka ejja. Trials zino zigambibwa okuba zigenda mu maaso era nga program bagenda kuba bafuna ebyuma ebipya wansi wa FVL oba gye ngambye vertical future oba future vertical lift era nga Colonel Matthew Isaacson yamaze dda okuba ng'ayogera naye munono baba balina okukkiriza oba ebyokulwanisa bino balina okufunamu selection ebituufu gye beetaaga okuteeka ku combat helicopters helicopter ezigenda mu kulwana era ebyo byokulwanisa bijja okuba nga bituuka mu mutindo ogwo amagye ga America gwe gwetaaga. Nga tulaba omwaka guno gutandika amagye gaabwe galangirira gaplaninga okuba nga baprotwalinga oba nga bafuna ze bayita NLOs oba NLOs ezo baziyita non-line of sight ziba spikes wetugamba spike abakuba volleyball mu kimanyi obuuka n'okuba pa kazitegeeza ziba embalulo eza non-line of sight ogiwulira ebaluse nga tonna giraba giraba etegeeza eba stealth and lead ebedduka ezo no ziba anti-tanker missile zifulumizibwa kampuni y'eggwanga erya Israel gye bayita Rafael Advanced Defense Systems oba gye bayita RADS Rafael Advanced Defense Systems era nga systems zino bagenda zifitinga ku Apache
nagamba Apache helicopter ya tabonyo jibuza abatalabani beba kyasinza abo zitya era in fact we baba zisensinga nga zijja bakozesa radio giteeka mu short wave muboyagala kumanya nti ennyonyi ezo zijja enkubi Apache kizonna osobola kukozesa radio n'ogiteeka mu short wave wabula ate aba Vietnam baali bakafulu nnyo kamala bo bakozesanga mbizi mu lutalo lwabwe n'Abamerika zino embizi nga zola kati ze bagula kombra empanvu ezo ze bagamba ezo nzungu ezo ki bwe zityo ze bakozesanga kasita yawubanga amatu neteekayo bweti nga bamanya zijja nga beekweka mu miti ne bakuwanulira ze accuracy ez'ensituzi okuba amajjo gamalawo mu bbanga so kati wano zino Apache kwe bagenda okuba nga bakola ki nga bateeka ese variant of gye bayita Augusta Westland Apache bazimba 24,000 ziri 24,000 nkugambye helicopter nkubi nnyo era ze zimu ku nnwanyi aba Boeing AH-64D bavayo ne bagizimba an attach longbow attack helicopter ya tabu program bagiteekamu obuwumbi 4 n'obukadde 100 buli unit emu helicopter ya $3.5 eza donke oba eza $. Benjamins obukadde 3.5 so kati kwe bagenda ziteeka helicopter nkubi nsufu bagenda giteekako long range anti-tank armaments oba ebyo ebyokulwanisa ebyo ebikasukibwa mu FVL future vertical lift yenzibu ebisituka ne bijja ne bikuba kitegeeza ebekasuka rockets zikuba bases bubi nnyo ezeewala sikugirinda nti helicopter kubanga weba ekuba ejja neekuba neeyitawo negenda nekyuka neekuba kati weeyitawo musobola ogiswama ng'edda kuba mumanya egenda edduka ku notes bwe ziti okuddamu okufuna ango okukyuka ekomewo you triangulate ne mumanya egenda kukyuka mu budde we muti namwe ne mugiswama ne mugikuba kati ekitegeeza mmwe abayina eyo zivokets weewalala kasita bamala ba reading nga babakasukira tenajja egenda okujja nga eyera bwezi mwerama nnyo era okuteekako zino spike n loss system kyakuyamba kubanga beetaaga okudefininga target systems zaabwe wabwe baba bakubye nga bakozeseza helicopter okusinziira ku programu eno gye baliko bategeeza we guwerera mwaka gwa 2023 bajja baba bamaze ozipanga ku Apache kati nga ziswamye kukuba bukubi era mu myaka 3 ejijja kyekiri ku plan ezimu ku magye g'eggwanga erya United States of America. Mukwano gwange ali ku Clouds FM 98 Ruhandika Street 98 katonyeze 5 tukyagendera ddala mu maaso abali ku boda mu stage abali mu zaakedi abali mu paaka Saddam mukwano gwange awo mu paaka amakanika batudde dda bali mu kuwuliriza bangambye ne big kuuli oli mu kuwuliriza mwena yena gye muli abekabundeire mu katale abali empanga mwe bali kubanga kwe muli tukyagendera ddala mu maaso kati amagye g'Amerika gagamba nga gakwasaganye ne defense ministry bagenda kutandika kola initial requirements ebyetaagisa obusobozi obwa technology kye bayita technical possibilities ku solutions ze balabawo ezeetaaga oba eddagala eryetaaga okunogera helicopter zino ziyinza otuuka ne ziba nga zikubwa kati tugenda ziteekako roketi bwe ziti mu aviation structure amagye gaabwe baagala gakyusaamu ag'omu bwengula oba ag'omu bbanga America eyo tulaba ne budget yaabwe bagirinye in fact America yesinga budget enene eya defense nkugambye DDP yaabwe eri trillions 22 naye ezo trillion 2 za defense badirirwa ba China
ne kuddako Abarussia naye waliwo kuba America ina base nyingi boze bagamba ziri official kwetolola ensi bagamba ziri 35 newe tubalirawo buno bubesi bwabwe bummachi ndi omuwa lutegeera ne walala baweza base 913 mubaliddemu eza CIA bakolera operation ezetabwe nnyo kuba CIA etekirizibwa cooperatingira ku ttaka lya United States of America nedda FBI ekyo yekikola wekikolerako kuli ebemenye mateeka yo mulimo gwayo gwa keta foreign government military overthrowing a government kuteekako kubalawa wali bya bugagga kutandika ntalo be batandikawo abayekera ne bajja ne babba be batandikawo ziboka America za Al-Shabaab we batyo kati defense budget bayina obubondo bungi bayina abafema Federal Emergency Management Agency waliwo abadapa waliwo abanoradi waliwo aba FTA firearms tobacco and alcohol department nyingi nnyo kati budget kyobola banene kati target system zino ze baagala okuteekawo balabanga ze ziri preferably better okusinga kuzibadde zikozesebwa kati zi spike no loss systems oba n loss systems ezo ngambye spike n loss is non line of sight bato najiraba helicopter tenatuuka yona ejikasuka eri wano rocket nesobola ojikasuka eri wano mu town wennyini wabula abe bayitayo kasunga nyanja be bakiwuliramu abeerwimi be bakiwuliramu kubanga ne helicopter tebalinda najiwulira muba temunajiwulira naye nga kye yasitudde dda kyamaze dda okuba nga kikola ki nga kibatuukako mu mbeera y'emu zino no zi spike NLOS anyway zikola zitya bazikola okusinziira ku normal aerodynamics design aerodynamics tuba tukwamba ebitambuza ebintu mu bbanga mu bwengula ne bibeera nga biflyinga nga biseeyeeya era zirina omubiri gulinga gwa silinda gwa round era nga aspect ratio mpanvuko silinda naye nga kawanvuko nga wolaba ono fire extinguisher bweba naye kati zigatte nga 3 obuwanvu era ziba ne kye bayita HNF hemispherical nose oba nose fairing mu maaso ne jange esongola oluyindo kubanga ebintu bino nagamba bajja babikopa ku bisolo n'ebiki submarine bazikopa ku blue whales webityo bajja tanks ne bazijja ku njovu we batyo njovu n'ekimwa kyayo kitwanka ekyo ekiwanvu n'amasanga kubanga Hannibal ze yakozesa mu second Punic War nga kuba abasajja abo bato eya Cannae bazitanga ancient military tanks kuva okwo ne batandika okukozesa ze bayita trabichets kati ze ziringa howize emizinga zikasuka ne bazitanga trabichets oba ballista so mu masekatiga zino miso einamu obuwawaatiro buba X-shaped buba wakati awo n'akakira emabega kabaako gye bayita alternating ladders kagenda kakyuka n'obwensuti bw'emabega era okukendeeza ku size ya rocket eno mu transport position ya helicopter obuwawaatiro buno ne ladders zino ziriko emabega kiyita ekyensuti kyayo bweweta nga olabera ennyonyi ezo bwe zilandinga ne zibeera nga zipaadinga ku warships kale katukozesa olulimi olwangu nga zipaakinga bate bakuyita kupaakinga spading etuuka neweta ebiwawaatiro so that wabeewo space emala kuba ebiwawaatiro biba biwanvu so kati ne buno bumiso bubumba obuwawaatiro n'obwensuti ne bubeera nga bububumbye emabega ne bufiitingako kasiteeka kasuka bweti bwe nga katandika okwesumulula nga ka unfolding nga kajjayo obuwawaatiro obuflyinga ne ladders emabega ezigenda zisoma kitegeeza wingfolds zino zigenda zikyuka around tagenda keetooloola wano mu bitundu ng'ewali ennyingo
era warhead eyo eya Spike NLOS missile modification oba bayozaamu ze bayita MK2 ne MK4 ezisobola okusitula era nazo warhead zagala faanana nga JDAM ezisitulwa ze bayita Hellfire code name ya NATO ezisitulwa zi drone zi UAV nga M2 Reaper unmanned aerial vehicle era zina high explosive fragmentation zibaluka kasita zibatuukako oba kasita etuuka ku target yaayo gye balina executinga warhead yaayo ebalukira ddala nga ku technology wa MK5 missile kati okukuba ebigo oba ebizimbe mizo eno bajje kwipingako kye bayita PBF eyandibadde high explosive penetrating warhead eba ebaluka nnyo ng'efumita warhead eyingira efumita ate ng'ebaluka nnyo kati eba ya PBF kitegeeza penetration blast and fragmentation. PBF penetrate fumita oyingire, blast balula, fragmentation sensible ddala buli kamu kakasuka emabbali. PBF penetration blast and fragmentation. Kati missile control system ya MK2 modification bagigattako kitegeeza ziba zina kye tuyita THH television homing head omutwe gubaako TV bwe bagikasuka baba bagiraba era eriko inertia system ebakoba kye twandise automatic command guidance system era baweeyita ng'ate bagina ne bagiguidingira tambula bwoti genda bwoti. Missile control system eza MK4 modification ze bayongerako okukola zino NLOS kuliko kye bayita uncooled two channel thermals kubanga jukira missile osobola ogikasuka kati bweyita mu empewo yeba enyogoga oba muyinza okubaamu enkuba etonya kati missile weba egenda lugendo luwanvu eyinza otuuka ng'ekulinze kati kasiteegwa neba obsolete netatulika kubanga eba ewoze nga tekyalina combustion terina muliro guli eri gusobola kugireetera kawaya kali kulonchinga kushutinga munda muli projectile esobole okubanga estartingiddwa ekole blast kati batekako eri uncooled two channel thermal kuliko television seeker enonya IRR type ekitegeeza kuliko satellite positioning system SPS kuliko radio data transmission channel 2 egenda nga n'amaloboozi weeyise egakwata ng'ekuba n'ebifaananyi kuba bayinza okuba nga gwe banoonya bamulabye nti ali lwimi kati ne bakasuka eba etuuka eviriika neeraba ate gwe baagala avuddeyo erwimi ali viriika so kati bano abalina satellite positioning system bagikyusa ne satellite kubanga radio yaayo ne television seeker eba erabye n'amaloboozi go kuba baba balina terrorist yonna ayogera bw'ati baba bapikinze ne data kakitegeeza aba automatic command guidance baba bakozesa profiling gye bagitaddeko eya SCGM automatic command guidance mode basobola ogikyusizaawo ne bagamba tugire bwe tutyo nkugambye bakyali mu system ya chap gradinga ebyo bye baagala oteekamu obusufu kati video system ekozesebwa okutransmittinga ebifaananyi paka ku console oba ku mixer ya operator nga bw'olaba drone nti bazikasukira eri mu Nevada kibuga ekikulu ekya state eya Nevada bakiyita Las Vegas kati bakasuka ne baba eri mu Nevada nga bo balaba drone ne flyinga negenda wala ne bakomandingira eno kati ku console wano baba bafuna ebifaananyi byonna nti yooyo ne bakuba so kikireetera okubanga ba implementinga kye bayita wide range eya combat application ba ewagazi ennyo kati wide range combat application nti kiba kigazi mu kulwana mukola decision mmwe ekitegeeza osobola n'okukola kye bayita FAF bakita fire and forget kasuka weerabire n'ogamba tulokinze mu gundi bweti emotoka eno ye transportinga gundi yegenda ekitegeeza moving target eyo you fire and forget kasitoba ng'ogilookingiddemu kasitoba ng'eri mu range miso eno weekoma kasito esukka miso weekoma
baba escaping ne wabanga akyali mu range gye musobola okukuba you fire n'ogamba wina wanaagenda tujja mufuna. That is called target accusation. Kati ateba ne retargeting after launch oyinza okukyusa targeting obadde ogikasuse tikangenda ate nkubeerwa engoma n'okyusa noga kabundeire n'okyusa nodde kabundeire. Command guidance batekako complex flight trajectory eflyinga nekola maneuvers newetamu eno neeyiteeri singa eba ekuba invisible target etalabibwa eri mu closed position ejja neefunayo efuna reconnaissance data obukesi mu budde bwennyini mu real time weeyise kino ekifaananyi kye bafuna eba vidiyo ng'eyitawo. So kigambibwa okuba nga zezo ze baagala okuba nga bateekako era reconnaissance unit ezo zibanga eza drone etransmittinga information paka ku console ya operator ng'ekozesa systems eza operation control, command, information gathering, surveillance and intelligence ze bayita C4-1 oba C4I. So wakuba zina disadvantage emu nti they are low rocket flight speeds tezidduka nnyo edduka meters 19 buli second kati yo teba fast nnyo nga ziri ballistic missile bagikasukira Russia mu dakiika 28 bayatuusedde Uganda. Tulaba mu 2015 ne 2016 Russia bakuba mu Syria eri bakasukira mu Caspian Sea mu dakiika 8 nga ekintu kyatuuse dda mu area ze baali bakubamu mu Islamic State 8 minutes. Kati zino ezaabwe zitambula meters 19 buli second. Kati ekisaawe ky'omupiira 100 meters babolt kwe baddukira 10 kati bale ebisaawe by'omupiira 2 nti buli second cha ebedduse ebisaawe by'omupiira 2 ku speed eyo. Kati eba slow mu rockets engeri lwakuba nti ebe bakwatira ebifaananyi ekwata n'amaloboozi n'ekikyo bulaba. That's one of the disadvantage. Era obuzibu obumu bwe bumu kwebwo bwe nsobola okuba nga nkutegeezaako. Ate ekirala eyinza obutakuba target bulungi nnyo nga waliyo kalenge fog olufu we luba lukutte bulungi eyinza obutakuba target ntuufu oba singa eddungu libaamu desert storm omuyaga ne gusitula enfuufu eba teraba bulungi kamera kubona akozesa kamera okusalawo kuba kati awo eba teraba bulungi. Kati singa omulabe aspreadinga mu gwengula ze bayita aerosol interference countermeasures akubamu ekikka ekyennyonyi ne kigendamu oba n'asuulamu oluntu ng'olufuufufuufu nga bw'olaba zino ze bayita phosphorus bombs ezisuula phosphorus Israel zekubisa Palestine buba bugwanga bw'olaba omuzira ng'agwako obuwunga kasitaka kugwako empewo nekafuwa ng'okwata omuliro. Kati singa omuntu asuula oluvuuvuvu olwo mu bbanga eba egenda lupikinga eggale kamera yayo etegeze eba erina poor visibility eba teraba. Ku mbeera bwetyo tulaba ne North Korea Navy bagala kubanga bateeka ku kimu ku kika helicopter z'aba North Korea America zekozesa nga gyeri eyo ekika ekya AW-159 Wildcat kitegeeza eba egenda kubanga ekola ki bagenda kuba abaziteekako. Kitegeeza n'omulala singa aba afuna omukisa ogwo asobola okukopa tekinologi ow'amangu. Ate jjukira ebintu bino nagambye ebitambuza satellite abaana bahakinga kati nga bw'olaba zi drone bazikolera virus. Abasajja abo ng'aba Iran bakola virus ne bagisindikira drone n'egisoma malware kati ne bagiyita bo bennyini nejja neerandinga ku base yaabwe bwennyini. Kati ne zino osobola ogihakingamu kasita omanya identification protocol code zaayo IPK
nga gye tulina ku simu card wa subscribers identity module card kasita ogimanya osobola ogiyingiramu n'ogichannelinga n'ogisindika oba nekomawo ewuwo oba n'ogihakinga neddayo gye bagikasukidde nekuba helicopter awo kati bwe buzibu bwe zikola ki bwe zirina. So zirina guided missiles ne launch containers bingi nnyo ebyenjawulo. Zirina kye tuyita MIL STD information exchange standard. Zirina CCD charge coupled devices. Bwe bityo mu mbeera y'emu era amagye ga America ga Air Force gabuddeyo ne gatandika atera okweraliikirira obusobozi bw'ennyonyi zaabwe zibomba 52 nkubi zo zisuula busuuzi bomu B52 kati balaba nti singa bazikubisiza kye tuyita EMP electronic magnetic pulse singa nuclear weapon ekuba bwekuba bweti bwebevudde mu target yayo gyemaze okuba esaasaanya olumagnetism oluvaamu neetakula buli wamu kati buli kikozesa amasanyalaze kiba kigenda kufa kuva ku ssaawa kuva ku ki era n'emmotoka oba ogistartinze eba egenda ku blowing off eba egenda kufa solution ku switchinga off. Kati bagamba singa ennyonyi zino ate America ezikozesa nnyo bomba ezo mu bbanga tisinga eba etambula ng'etwala bomu zaayo ze yeetikka nnyonyi eyo mpanvu ya meters 49 ebiseera ebisinga baziyita Stratofortress. It's a B-52 Stratofortress long range subsonic strategic bomber. Bagisitula ng'egenda kusuula bomu weinozi esitulira ddala ebyokulwanisa ebizito wa paundi nga 7 kitegeeza bomu zaayo ziba zizito wa kilograms 3,1200. It's a typical combat range naye etambula distance egendera ddala mu miles 808 ze kilometers 1,448 nga tefunye mafuta mu bbanga eriyo refueling itegeeza eti ndiga olugendo kati bazikozesa nnyo okugenda okubombadinga ewamu eyo twaziraba ewa Saddam twaziraba mu Afghanistan zakamala emyaka 68 bukyanga batandika ozireta mu service introduction yali ya 1955 basoka mu first flight yaliwo mu 52 mu service nezitandika mu 55 siza bei nnyo unity cost ya milioni 6 eza dola. Kati esitula ne nuclear weapons biseera bya Cold War era bazikola nsobola ositula ze bayita Convair B36 nuclear weapons naye ate singa nuclear ekuba ate yo efuna obuzibu electromagnetic pulse eba egenda dysfunctioning egireeta neba tekyakola nejaminga neyetindiga olugo oba ekigo kiri makunale mu enemy lines oba yonna gyeba eyita mu airspace y'omuntu yenna. Electronic magnetic pulse oba EMP eno eba bursts eya electromagnetic energy maanyi agaliwo olumagnet agasika olumagnet lw'amasanyalaze era olusobola okuva singa wabaawo kye tuyita high altitude nuclear explosion singa nuclear ebaluka effect neyambuka waggulu bomba hizo tezisigalayo. Kati ate tulaba nga Russia eri mu kuyiya technology akola eringa electronic magnetic pulse etali ya nuclear wabula nga bagisimulatinga b'obusumulatinzi mu bwengula etegeeza singa oziraba nga zijja n'ogikasukamu n'ogisumulatinga mu bbanga kubanga bagisindikamu ionosphere waggulu. Nagamba ebire tulina kye tuyita atmosphere wano ne tuba ne stratosphere
ne tuba ne ionosphere mu bwengula nga twambuka. Ionosphere mwe muva ziri cations, positive and negative ions zibeera omwo. Mwe tulaba ebirwe bwe mukubira laddu cloud to cloud, thunder and lightning eyo bwe zityo. Kati bo basobola ogenda ne bagicyankalanya ne basumulatingayo ne bakubayo energy ono. Kati singa zijja oba na blastingira mu space waggulu, singa ennyonyi eno eba etambula eba egenda wulira olusanyalaze olwo ebeere ng'ekola ki egwa. Kati abalasha tekinologi gwe bayiye oyo ono ate azina nga bomba. Kati batandise okweraliikirira singa wabaawo olutalo blast bwe zityo zireetera ddala damage ku electronic systems ez'amawanga ago gonna agaba g'opposinga gobawanusaayo EMP. Kati Air Force ya America egezaako kulaba singa wabaawo a potential electromagnetic attack ennyonyi zaabwe zisobola kuflyinga zitya otwala bomu paka mu nfo bwe zityo, kuba bali mu kola system ate ewanulayo ng'ekozesa magnetism. Aba Iran bo bakola ennyonyi bagiyita Kwaha 391 Kwaha, ate ye emanipulatinga laddu gwekozesa n'ekasukisa. Owulira ebyokulwanisa abasajja bye balina. Kati service zino amagye ga America gagezaako okwekenneenya Stratofortress bomber 52H enaakola etya. Bagezezaako ne batestinga kuwemu kuzo ku Air Force Base gye bayita Tinker Air Force Base mu United States of America. Air Force Base eyo ebiri mu Texas mu ddungu, nga balaba singa wabaawo air attack ennyonyi zisobola kukola zitya. Kati ku Tinkers Campus Rose Test Facility bagerezaawo Tinkers Campus Rose Test Facility electromagnetic tests zino babadde bagezaako zigezesa ku nnyonyi zino basobola ku evadinga batya bawona batya. Major Avril Sinada oba Sinida n'ategeeza nti electromagnetic pulse program eyinza okuleeta threat oba entiisa okwetoloola ensi, era ebyokulwanisa nga ebyaffe bino ennyonyi zaffe zikawundo zibomba kitegeeza ziba tezigenda kutuusa bye baba bazitisse kutwala, baba bagenda ziwanulira mu bwengula. Jjukira ate nga B-52 esitula nayo ne nuclear weapons, kawundo B-2 Northrop Grumman naye esitula nuclear weapons. Singa bagicyankalanyiza ne baluka mu bbanga eba egenda kuwanukayo waggulu awo bwegwa, miso zino zisobola okutulika. Kati olaba we baba nga bazikubye ziyita mu ya space yo gye bagikasukidde nezicyankalanyiza eyo, kati gwe atalina mu ntalo zaabwe oba omaze okufuna akagwe ka nuclear weapon, kuba ziba zigenda kugwa mu matwale go nga tezituusa gye zigenze. Era programu eno bali mugigezesaako nga bayitamu Air Force Global Strike Command, ewamu nga bagi executinga nga bayitamu Air Force Nuclear Weapons Center, bitongole ekikwasaganya ebya nuclear weapons mu ggwanga ly'abasajja bano aba United States of America, era nga bakola ne commands endala eziri mu system bweti basobole okuzimba engeri gye bayinza okutaasa ennyonyi bwe ziti. Kati nga balina emphasis y'amaanyi obessira nga bayise mu executive orders, National Security Strategy, National Defense Authorization Act ne National Level Guidance ku level zonna, kitegeeza nti tekinologi baagala tandika nabo okulaba engeri gye bamuzimba, naye ate baagala protectinga ennyonyi zaabwe zisobola kuyitawa. GB Verugazi ono section chief owa Software Engineering Squadron 555th Software Engineering Squadron ey'ebitaano 55 agambye kye tuli mu kugezaako kulaba engeri zireactinga zitya, how are they zisobola kureactinga zitya singa wabaawo electromagnetic pulse, kyekituuka ku nnyonyi eperforming etya, damage ku electronic components zaayo mu cockpit, kubanga ebiseera ebisinga kasita bakyankalanya avionics bay ey'omunda mu nnyonyi. Avionics bay kabanga ka laptop mu ndege akagira